Naba limi yaba vude yu munimiro. Mwaka wende jekaba luse. Soka we introduce him. Amanya ne dovo. Hey, sijia kudamubu yu musim. Nse msichi, enkola ne BTM. Wavayo na criticizing a sound ya promoter Balam. Yavayo na posting, anagamba, te ya tegira. Singa ya tegira, ina audience, etono ya andiba daku telako ufa. Te ya tegira, audience jogenda kolera, na yenga sound ya kuwa ya rea sani. Okusinzira ku statement je wa mugamba ku stage. So simanyi bala mwezi. Kati? Ujabu usoba ni ujere. Usoba lo kutandikira. Soko mariago simanyi bala mwezi. Simanyi okusinzira ku stage je mwa kuatagana muna ye. Enkola gana kubanga wa mugamba wa mwa million za tani za hivi umoga stage. Okusinzira ku value for money. Sente zo zari zitunga na omutindo oba ye ngo muntu. Enkola ye achibogwe. Million za tano, sete nyingi, mbozi wa domu, mbopangisa sawu. Adenze wemba, mburi yangu ze kuyimba. Aba mmanyinga wangu, zobali uo mtu omu, ubaba vili, making sure mba wa my best, performing to the maximum. Kadibala myo wabala wanga, Saudi ya limuruni, ya hivu aluhuza. Wanga naisi wana Saudi, limuruni, ya hivu aluhuza, ya minister, na ye, china yogeda, esio na ye chilaba. Saudi ya limbi, microphone zari tezogera, screen zari tezili ike emwe ya side emwe ya iteli kabari wa mwashida ba. Natuka kustaji ni maida chika abiri, ngate kuri sound, ngate yogera. Chika hati umutu ngoyo, ngate wabado munonya, enkera wa show, before show. Ngo munonyo laba bali silo mkuteka teke bintu biyao. Ngata teki nga simu, wabayo na yogera chintu kwe chitio. Ila omulaba ngabala mwenye yogera. Nomuleka anga Balamu, ayogere. Nenga saundi, jete yali mulungi, sija chime nyamu, sija chirumamu. Yali ainokoro mulimu gogu, musasuza. Yako leo, wanze ninamu abantu wa sirina. Kwanza mugamba njagalamu abantu webati. Mbogela kubira abantu webati. Yazina muga jangu, leta viuma. Tukole, ni musasula. Echegeya. Hadiso, echu wabaga amba na ina abantu watingi na inachi. Ito chiri jari, yari ya ino presentinga, ngaba ino presenting ila abantu. So that, naba lalaba labia sound, wakambe, numbers intini, na yate, sound ya bala mnunji, sound ya bade nunji, numbers is what intini. Chitegi, lakati so, bala msina che mungira kwa chirala, ya chukuli umu ya chiraba. Ya mani. Kale, mampita musoga Eclipse. Kola ne Gagamel Online TV wa mune UBC TV wa yokole labuli muna Uganda musani Magic One TV specifically. Ekibuzo ekyange kya bannansi iranga bagamba gravity omuntu jomanyi fe tuli ba representative ba bannansi bagamba gravity omuntu jubukyaberawo konsatize zona zibadenga zijula to maximum abantu abamu nafulumya nufulumya. Gravity kye kyabaddewo this time around baalabye chunga tebategeera baya gravity oba yasaalongo. Sinza kuda mamu juche chaba deo. Nenze nkoze cricket ovo emirundi. Cricket ovo yoka sija baba lila zinuzi. Fidomo site miche. Mirundi yeji. Etano kunukubade kwa mukaga. Ngabulisho ye selling out. Oso kera kumacha. Ngo ina business yo suvula bulijemi. Ngababi gula mu. Kumangu mangu speed. No kera nebe kwa atamu. Ngabu na kudukira nga rubi. Kumulimu. Nga ulabambu Argentina kwa example ya mpira. Argentina yali timu ya amanyi mu World Cup nekubiwa Saudi Arabia. Ujitegeza. Tichitegeza mbu Argentina ebanafu. Yata iza kunyo nyola nyo. Mbanku balu achino. Kadinze show yangi nafunya hapa. Ntuwe wawo. Siva anji. Ngaba last year. Ngaba mkwe picha ne show zendala. Nebe wiba umu business. Nero funa. Encha nufirwa. Ilache maibu ya aliwano yali afirwa koko. Naba kuchia wala ni chata mula. Gawa achibaze. Kusigilasi za kunyo nila mbuchava kuchino wako chino. Una kusigia kwa kwa sana chintu chuna. Nebi fulubiari vingi. Nesi za bie kwa asa. Mwali yo elia wile ni wali yo gundi. Eli gundi. Ebe na sija bie kwa asa. Una kurake ilanga garubi. Kusigia langa siru lunji. Ngeni na kuindala. Ya man. Una kuhuru njini. Niki. Mwogera nyo mwana. Njigeyo mwumujano mwogere.
Ogravity olunaku olwe nyini lwaliko omuyimbi abayimbi lwaliko abayimbi bangi yeah, naye abantu bateka nnyo mizani wakati wo ne wa Mick Wine twagenda okulaba nti press conference twasembayo okola nawe watugamba nti wa Mick Wine tajja kubaya n'abantu bawe nga balaga nti eriye baddeyo nnyo okusinga of course abasinga kerere ku tiki ku social media bali nnyo saidi zeyo kimanyi kyenjogerako then bwemana bagamba mutagenda funa baba yafuna kirungi we waonze kye nalaba nganze after show yange byenzenda ku Monday Tuesday abantu ababadde rugogo bayinza okuba tebabadde bangi nebo bakwata n'obayiwa kujahazi pia that means baina n'okuggala emiryango mukulaba okwange abantu benafuna ku cricket over rugogo mbabateeka kujahazi pia bali emiryango bagigala era kiri kisaabo kinene toyinza kutandika kikompeya linga nnyo ku ki kujahazi jahazi nene naye tetuka rugogo toyinza kikompeya linga legera ate gobeera eriyo ng'oli mu kona flago celebratinga manya gravity akubye rugogo emirundi emeka gwe wakagikuba emeka yenna ali mu kucelebratinga buba artist ng'olyeyo lyape gwe wakakola show mu kisaawe emirundi emeka era bw'obanga tokolangayo bw'okola ogumu n'ogwokubiri kola ogwokusatu n'ogwokuna n'ogwokutaano ate nani stop ate ng'okikola every year olyoka ogambe kati gravity omuntu gimusobola tegera oba tokikolangako togenda mu kona flaga celebratinga kyegera ewanga abantu baaliyo ne wa Mick Wine waliyo abamumala kyemmanyi we wawo toyinza kumpeyalinga nnyo jahazi cricket over rugogo okyegeera rugogo eri rugogoma ojiwulya rugogoma abantu bagikuba gumu nadduka emisini naga asiddayo naye ate nze ne next year ngenda kukola cricket over rugogo okyegeera kati so saagala mulimbire ddala bawagizi baisala babayimbe limbe waliwo mbukyembukyekyobakikyobakiki eri musajja mukozi eri musajja mupambanyi mpise mu ntalo nnyingi otegeera yensonga ekiraga mudi w'amaanyi ensonga lwaki nze kenafunye abatini buli omu yacelebrati nze buli omu nomulaba mukona fulaga ng'awagagamba banaye tumulina leero kitegeeza ki ndi strong so nati omulala yafunye kyenafunye byandibadde tebiri anywhere otegeera kuba otunulira awiro longomba tewaliyo bantu bali awo nga betwali tusuubira mbu awiro yegase ne kike eri bayitayo batya ku Zowi waliyo show nayo tebaliyo mbu bangi nnyo wewaawo baalina bye balina naye era temuboogerako tegeera ewa Mick Wine wennyininnyini nga tuze mu reality mukimanyi mu bannamawulire abali wano abantu abaaliyo baali basaamusaamu tegeera yayinayo nga Mick Wine ku maanyi ge era yayina okuba kati ngattante yatambuzi yeyagaubaya aba yafuna kimutuba tukyogerako naawe aba yafuna according omuntu emyaka gyonna gyayimbire nga takola nkosho naagala okukozesa opportunity eri politics engeri gyagudde mutoma naafunayo abantu beyafunye yayina okudda mukona fulaga awage naye kino kitegeeza mbu ansobola evatoni bwekuba aseno bamaaniyo bamaani city tekitegeeza mbu esobola maaniyo bamaani city tegeera tiimu nnene sigala nnene ekigwiridde otegeera omukisa gusookeera nga mubi otegeera kristiano n'atawangula world cup mu kaaliya ye yonna nene kitegeeza mbu siwaakano kali kyange ekyatuuseewo bange baselebratinze naye tekindijjaako mbu esimu yayo gikendeeza tegeera ekyo tekindijjaako mbu sirimuka ndi muka kuba ebino ebintu mbikoze emyaka mingi tegeera ogumu gwatagaddemu naye era still sigala ndi strong yanga mbasuza next year tuddayo oyogeddekoawo n'ogamba nti Mick Wine yafunye ku bantu olw'akazannyo ka politics keyakozesezza mu ndongo era abantu basinziraawo ne bagamba nti gwe okugenda nga osonkereza ekibiina ekimu oba n'omukulembeze w'ekibiina ekimu kyekimu ekyavuddeko abantu okujja abatono sibasonsonkereza era njogera mazima amazima ne gabaluma mwe ne mufuna obukola babwita obukola obuntuntu bwammwe ku social media ez'enjawulo
nimufuna timu nimuka katumurumbe tumunafuye na hicho inombala ilida teri ya izakuni nafuya ito mchimanyi ya kuli omwa ayogirenga achimanyi sisoboka uchitegira ndi strong uchitegira ndi strong very strong ate sijaro kila ukugira mazima bro njia gogira chenda bambu chitufu nisigenda kuda utanike okwekwe kwa nangi wangenda kuvuma kwa wala basaba nipata wafuma rachi mbuchewa ina kumbira uchitegira nurina chanakula shu ni musala wani tambula wini bata mwogira ku rapu bachimu abira kwati tegira linga nkoko na hizi wabe yao itali chitufu njia chogira ya mani We are going to go to the next one. Amanya gangenze senoga okola ne Braze Media. Akibuzo ebya show engeri gye kiri ntino byaggwa weekend kati abantu bayita agomanya omuyimbi endongo eddako okufuluma era yaddi kubanga bo basigala balinda kino. Olunaku lw'enkya tugenda tutayo oluyimba oluyitanje ewulira. Ejangenda tutayo akayimba bakayitanje ewulira before nga sinagenda kayunga gye ninakyo. Nze Vicky nkola n'omukutu Vicky exclusive Gravity emirundi mingi ozengo okuba lugogera ne kiriza aina tebakkirizanga era bwe bayingira bagamba yabayingiza okay kale emirundi mingi tubaddenga tulaba lugogo ng'ejjudde abantu gy'ogikubye ku mulundi guno kyaganye naye ng'omuntu yenna mu business watudde n'ofumiitirizaamu ku biki ebiyinza okuba nga byaleetedde bizinensi y'olwaleero okusala okutatambula bulungi nagasaala nnyo okwekwasa muntu yenna kulwako gwe neesigama ku loosi yange ginafunye tegeera ekyo mba ninakyandulinga ng'omusajja nze binafusi jagamba gundi ono eyakireese nga bwe ngambe mbwe ebivu byali bingi naye sijjala byesigamako kuba bannayuganda bangi jasi olunaku lukeera nga lubi nilukeera nga lubi siriza gamba kyavudde ku gundi ono teyakola drive ono ano baba lubi basobola okujja leero tebasobodde kujja mu bungi next time bajja kujja yamani sijja kwekwasa muntu yenna ako Gravity bampita Washington ba Galaxy FM ne Galaxy TV mwazi kansokemba simile dda after show mukoze omuli mulungi nnyo imbalaba muko mupise nnyo eyamba de mwetagayo mutwala kiro ya byenda mukoze omuli mumwembe mwembe sinzo labira ddala Galaxy nga mukola omuli mulungi musimile ane imwe Galaxy mukola omuli ne mulimba na bakisusiza Galaxy mususizo omulimu so cheba debuza Gravity abantu abali ku social media social media kwa abantu bagogera bingi bagamba nti Gravity azakola ebivule ebingi ku cricket over era ngakubira ddala but this time around nti chava ku dwaliro lye busabala omusenyu ne cement nokwata ku masanyalaze ge bagamba nti Bobby Wine yeyaleta flop eno teri muntu yaleta flow nkibagambye nkiddangana era kiddingana emirundi gyonna sigenda kwekwasa muntu yenna ku show yange butatambula nga we nali nkibaze okitegeera ate saabagamba mujagala mu bantu bwe bati nze nanga ne nenda abantu bajje abazze ensonga lwaki olaba embeera yali bwetyo sawundi mbi buli kimu nga kintabuseeko ne sitiwu nenyimirira ku stage nenkola ki nenyimba ate nengenda newala nenyimba nga bizinesi nze nina bizinesi era zenkola okera ku majja ne bigaana otambula okitegeera tekitegeeza nina kwesiba ku muntu kati ono eyakikoze bonera mulimu abatanyega nko Bobby Wine obulamu bwabwe nali takola nko nasho nga java ne mu industry nga takoze sho okitegeera naye ngaitanyega nko Bobby Wine tega mulimu n'ababeera naye era sho nebazikola nezitatambula bulungi lwakuba nemugenda zikuliriza omanyi lwaki mbu banafu naye ekyange kyale kyasombodde buli omu tebakikkiriza nze ndi muntu nfiirwa ngera omuntu omulala yenna akeera ku makya nabako kagoba ne kagaana naye mwe mulinga abagamba mbu nze sifiirwa nze ndi Katonda otegeera kati sigenda kukyesigamya ku muntu yenna otegeera
ebyeddwaliro bya ddwaliro ebyendongo yange bya ndongo yange kyatuuseewo kyatuuseewo siiza na kizza mabega ninamanya kati ki ekiddako yamaani amanya bamta edi yandisi o edios media oluwa wali edios ekibuzo kyange kiri tukubulira nti emmotoka yo Range Rover eri ku mabandi oluvannyuma lwa show okuggwa ekisoboka nakyo nakyo kisoboka Range Rover eri ku bandi Hey, chisoboka na chongi ni kubani. Zegi, nacho chisoboka. Zeni mwosa jasewu business mani, nero mfiwe nja ni mfuna. Ze platinum uwemiyazi, kwa ni classic FM. Sobo temu. Ze platinum uwemiyazi, kwa ni classic FM, ni miyazi express. Prior to your concert, tuwa la banga abantu baina ticket. Yogera Uruganda. Ngati. Kosa tena tuka. Tuwa la abantu nga baina ticket kumitibagami. Chandi banga wacho olimugumu nti abantu bagula ticket ibagana buganyi kujia. Kyovola bo yugezo olimugumu. Kwa ticket zoto wazi laba. Wabi wakala nkule nti ambele muna kuwafu. Ouli ya chukurumo kubanga manchari stroke. Mujo mwuri doka fana chile chisaja. Mwuri la chukurumo mwuri ya chukurumo mwuri ya chukurumo mwuri ya chukurumo. Kwa hivyo okay. Before the show. Sagara. Bunafuna senti kusegeya naye ate siri mu mabanja gamu bwe mulowooza kusegeya ngaba lino akakali ngaba mbamanja ne batwale ebintu bye si bwe kirinze nkola show yange ku mu budget yange kani njiko lya mu budget yange ne match no teka wano bwe jagenda Galaxy nja basa bayo bulangu malemba yimbi kuzina gundi kusegeya tubigatte wetu ti Yesu lachi ndi strong. Kwa sikira kumachanzi ringa angira kula show. Nenji janga simanyi. Ngeri jen kula show. Ngeri jenva musho. Kutika sawa nduwagula tiketi. Abagula bayi ingira. Kwa hizu kwa bali batini. Abagula. Na yate bayi ingira. Yama. Lebe la viviri. Kwa hizu. Nse John Paul. Kwa Baba TV. Ate mkula na kutuba. Extreme media yogi. Echibuze chiri. Kwa hizu kwa politics. Ndo politics o kuingire ndongo oluza kino kireka wakalia ya mwenga abayimbi politics ya ndongo ya jijankalanya da kutegere ebintu bya side eno side eno side eri da just cut fa emitwe migumu enso lati fe mukyatula ba wetuli na yenga era batiti tumukya ba wulira tegera omanyinga inaga ateri gulire bina dulu ku nyingi enazo embandi wanu na ni mauli zemba akola studio Gobanga even posting a couple in a colloquial and on your left. In India and the young girl sounding. Take it a politics, see a Yonona, Yavicha and Kalanya. Take it about Vaya Ula Yawulamo, Avali Avimikuan, Vaya Kuba, Take it. Would you mind all who does a Nibiro knows a Nibiroli? Go on the Sina with Nibida. Nanzi, Nibida for this Sainty. Sina Ludamos, you are wounded, you are wounded. Yes, on the right in Abagamba press conference, a little before show. Tinze mwembanga enari maza sude ngeda genda nyimbe nesige na gamba wandu mugende mwagiri enari mwakaruru. Awa nupu, mwema manyambu gravity tumweta agatu yibiri, nebajani maza sura, ya genda nyimbe. Dipi, mwengamba nja, tuwakala tu yibiri, nja genda nyimbe nesige ya baga mugende mwe dipi akaruru, uwa mwe nupu akaruru. Sisari ya uba na Uganda, msegi na zengkula mulimu kwa angenga artisti, gila wewawo mwimu chotoza kwe wala. Bwendongo yayononeka ba promoters okunjulira engere ndongo jetambula mbitambula bubi yaman Daddy Sharon ze bampita Ibra oluyimba lwo lulina olwa amowina muyimbi munno omuyavudde naluyimba muntu amaluza nebaita kapakati oyina buzibu kine kapakati itusigenda kiddamu omulala
Emerson Yuji, Colonel Delta TV, Beneath Media for YouTube. Colonel Delta TV, Nebbiani, Beneath Media for YouTube. Tapati, and then better to the other. Tetina effect je sigenda kula ku industry. Already chikula. Ba promoter bano boba ogoba chicho inzo bagamba promoter zabateke bibo. Ba promoter nabo nyiri banyi gamuno ngote bafuna mu. Tetegera bategeka nayi bafuna chitini. Emisoso jiba bateka ko mingi. Kana obakula omuntu atukanga gamba shoni na jira angira wano. Na jira angira mauli le mu competition otegera. Ya man nayinga sichiwa mu chitu kolela. Okay, nina chimu
gravity. Abantu bagala okumanya ku updates z'eddwaliro lyako bawa. Eddwaliro ndikola ndiriko. Eddwaliro ndiriko era muzeyi Museveni yampayo ne contribution lwakwate natuuka naye nga njagifuna eddwaliro nditambuza. Eddwaliro si ttooyi. Mbogera olaba nene nyumba eyange ndiri sinagimala. Tegera kati eddwaliro si ekintu ky'ogenda okuzimba paku. Tegera naye nga nayo njatuuka njakimaliriza inshallah Mungu nga ayagadde. Jamani. Erinnya Jokston ankola ne Nice TV eyabalinawa abasigadde nga balekeranya. Bwe twamala ekimbulu watusuubiza nti ogenda kufunamu ka break kyokka ate tulaba okugambye ogenda kuta endongo break gye wali otegeeza yakstage Bwendo zo okwekakanyamu ng'omuntu ne music ayino sigala ng'atambula kuba mulimu. Tegera nizo okukakkana kati nga mumawulire gano ne sijjawo nga nkolakola zinterview buli wamu kitegeera. Bukati kikoze kati ne mbabuulira ne mumanya kikyendiko. Wakimanyi mbadde mwebuuza ono ye pankapanka kati awulira atya nga mulimu ayagala mmanya. Kitegeera. Era nzo okusigala nga nfulumya music naye nga nkola ne projects zange endala eziri out of music. Mbuza yu nange chima chisemba ya. Kusokono mchala. Ok. Nino ya kujira nga tuli mani. Kwa gamba. Kwa hali. Mwaza masantwane biti. Kwa hali? Masantwane biti mti. Kwa gamba ntumisu senyo kubukira HMTB omu community. Ne mukola mwenyimba. Abandiba gamba ambu baboga music asuse. Abandiba gamba muwe mula nyo abazade basu alo kutula. Okuuliriza music wa mwina abana. Kana katiniba gamba chokka. Chinzo kwanga chechaganye abawagiza abamu okujja mu concert. Walawa stylo yange nje nyimba. Nje nyimba. Okuwa ntaliko nyimba. Na yimba nenga walumbo ulingo rumbo goru nyembo. Ojugira. Mutu 2012. Bijja ne nyimba kano gendeze ka bijanjalo bezi singa byebijja zeze nyimba nijja ne kugamba kabaka talo liwa mama talo na malaya tagati bwetegera ebigambo byenze nyimba sibichusangako era mulimu abaga gravity wali otuyimbira ebintu ebirungi lero biki byoyimba sichusangako ne nyimba embuzi zaafu tudde kuma kitegeza ki ne nyimba okwepicha ne nyimba anyway music wange yoyo. Ata bayimba music yoyo mulala nabo gye bali. Ntegera abantu balina options. Yero no uliza kinecha. Sigenda kwekusa ku kintu kyonna kyo kutatambula bulungi. Oba kutatambula nga wena nyingi baze. Olunaku lwakedde nga lubi. Sigenda kijjawo. Olunaku lwantabuseeko lwabadde lubi.